Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanji King! King! Thank you. You're always from Gobangabia. I got a problem going to water. I'm not cut or goose jack or no sigugo. One. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwaba kungu otegera ni weba kidda bulungi nange mbampolo city firis fit sleep oguka nange yakugulira tekijja kukisoka mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wa mahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa dulax. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Oh, limukomba box. Uno sibatuusa. Ajja kukkiriza. Yenze senga. Nizo kuli nnyo omugere. Ulina otya musowani yange. Mwana gwe kukolimite. Akoba ndikuteja. Popapaki. Aha. Kati nawe kosibe enjala. Olabe nti enjala eruma. Batuusa. Owamasa. Onakutwalwa nakatano. Senzalira ku lujja ne gozalira mu toyi. Batuusa. Yino. I will shut you up. Wanda kuddamu. Genda oite bosi. Wake up. What is stage what about to know? Ngoyagala nkuzaru kuke. Nekusibako emikono gomba notambula. Nekufuuyira n'eggudu. Kati kino oba toshimanyi. Simanyi kyayagala waffe. Naye yajja kukolako. Bayira. Obeerawo. Okuva mu Al Magic Production nyumirwa nga bw'oyiga. Nawe njagala kakati batuusa. Okutema mwezi bonsubiza badde njagala ontemereko omuntu. Bw'oliddamu okulinnya wano lw'olikitegeera nti wano tewazanyirwa era n'omuntu gwe wali oggyeko wali oze ku nnamba nkya nze siri muntu eyeemoolerwako ati mmwe katonda amaze obbavaamu ati njagala buli awulira nti akooye okuba n'ensingo ye oba n'okugulu ajje wano nja kutema buli kiramu nja kutema buli aneesaaza wano byonna basimanyi nalabawo kino mwena mmwe temusaagala bino bye muntenguwa bwe ngamba kutematema bwe ngamba kufumita gwe kati onsubiza nkukasusi toteeri gwe sijja kukunenya genda nkutere anti ebibadde bimuleeta wano
kuterekeka ujja kukola omulimu omulala nawe bwanaanyumizaako Mama, Wanje. chichi oli mulwadde. Badde ngibaseeko wano kwewunzikamu bwewunzisa. Awungezi kakoze bubi munnange. Owa. Ntuula n'empulira nga n'okuwaako nga wayi kanjira ate ngalamirako. Manna. Kanti mbadde nkunoonyeza eri nawe oli mukati we nakumanyirira okutuuka. Empewo efuuse empewo y'olweggulo. Ey'olwaleero ate esusse n'eyitawo bannange. Natuleko wano. Owa, obudde munsobedde bwaweza. Era mbadde ndowooza olina mulwadde mbadde ntiddemu. Okunoonya. Ate ng'onoonyeza ki? Nga nina ensonga. Leero kakati gwe kuyita nsonga. Nakati era ogandeetedde. Omanyi gwe tegakuggwako mwana wange. Omanyi mama, waliwo ekintu ky'otunulamu oluusi nga kikutuddemu. N'oweebuuza ni goyinza okinnyonnyola. Ne ŋŋamba owaayi. Omuntu obukulu. Owaganda bakati. Tindi mukulu. Kale. Mama, Wanje. nsaba ompulirizeeko munnange omanye ku bintu byange bye ŋŋenda okunnyonnyola kubanga nange binfuukidde ekizibu sibitegeera mu maka muno. Batuusa afuuse ensonga mu maka muno. Ani? Batuusa okumanya afuuse ensonga. Batuusa takyatumwa. Mama towakana kuba yentuna gy'ontunuulira eragira ddala nti olinga agamba nti byenjogera mpa. Nze saagala byakunnimba. Kukugamba bulabye ekintu ekinagira nti nno kinakya batuusa kati gwe kwekugamba nti batuusa ekyo kyolina okumwayirako. Batuusa kikyatakola. Batuusa akeera kuba kyanatufumbira kye kyanafumba kyayi nafumba nakola kye nayoza engoye nayoza swani batuusa kikyatakola. Ng'akyuka ati tekisoboka ekyo. Gamba mubadde n'eri ne mujjawo nga mwegeyamu batuusa tumugobe wano ewaka afuuse kizibu kikyafuuse. Mama batuusa okimanyi nti osobola omulagira n'okutabulira omwana kyayi. Nakugamba mulwadde. N'omugamba batuuse engoye lwaki tezoozeddwa. Anti ekisooka nti ekikulu ndi mulwadde ne anko yaŋŋaana okukola. Onaalagira, oli alagira. Onaalagira kati batuusa akola ki? Bannange. Ne batuusa mubaleeko nga ng'omwana w'omuntu. Ate bw'agamba nti mulwadde. Naye muntu. Gwogoloza gwe tolwala. Kati ye batuusa talina kulwala kuba talina musaayi. Naye muntu. Naye mama, kyogamba omuntu ng'okikutwalira wiiki nnamba ng'oli mulwadde oba mwezi mulamba. Tobalabangako. Nga wajja kukola. Ekyakoleeta oba tokimanyi. Omukozi talwala mama. Baba. Talina kulwana n'olwala olwaleero n'olwala enkya ne luli n'olwala. Nga si mwana w'abantu. Ye teyakeera nkya n'azaalibwa nga mwazaalibwa nti muzaalibwa. Ye kaakati kambuuze. Gwe wooli. Ne mujjawo gwali. Omu bw'ayoza essowaani omulala n'akuuta ebintu oba n'ayoza ku ngoye. Muvaako ki? Mbadde ng'amba bammwe yabawasa kukola. Kaakati batuusa ne wabakale nga be mumulowooleza mu mbeera zammwe. Kaakati batuusa mwagala akole ki? Ye ne wabanga embeera ze zikyuse nga omugamba nti zikyuse mwagala kati akole ki? Naye mama tonkutte bulungi. Kubanga ekisooka mu byonna batuusa ayitiriza nnyo gamba anko. Kwegamba nange muli nenfuna okutya. Nga ninga alabira dda nti waleka waliwo ekigenda mu maaso. Tamanyiwo yandika. Mama Naume. Munange onosonyiwa okuyita erinnya lyo. Omwana batuusa tasobola. N'omwana owange tasobola kwagala batuusa. Wakeera enkya wano n'ovaawo. N'omala ebbanga nga toli. Batuusa n'omwana wange nga baliwo bameka. Babiri. Teyasobola kumwagala. Amwagale kati. Ye ne waba amwagadde. Batuusa yoze essowaani. Batuusa engoye. Batuusa n'atuuka n'okukoleza empale y'omunda. Batuusa n'atuuka n'okwalira obuliri. Batuusa n'asimula ne mu kisenge. Ye bw'aba amwagadde n'amwagala. Ye naye ng'amwagala atya? Mwana muto akyalina muto. Gw'omulabe mwana muto tanaba kubituukamu ebyo. Ate mmwe mugenda okimuteekamu ekyo mbalabye. Mmwe mukimuyingizaamu. Mama ogambye otya? Bw'aba amwagala n'akola ki? Kati mama olinga naawe agamba nti onvuddemu. Oli ku sayidi y'abatuusa ayagale mutabani wo. Sikyogedde nkugambye batuusa akola nnyo emirimu.
natuuka n'okubasiimulyamu kitanda wansi n'oli mukazi natuuka n'obasi buli bwamune omulimu buli munne agukola naye ng'amwagala atya kati nno mama nkugamba kati gwe wakanira niyo olaba ne guno omusaswangule gwa kwini nawe gwennyini gwatuse okuŋŋamba nti amutuma n'agaana obwedda mbadde mmanyi olina n'ensonga z'oyogera obwedda bujja bwe bubaluma obwedda buli eri mweteesa kakati engeri gyetuyombagana kakati ayagala batuusa ebyo obwedda bye muliko yemboozi obwedda gye muliko zema mbadde manyi nti olina n'ebyoŋŋamba n'ebirimu amakulu tulina nansonga zonna z'oyogera oli kubatuusa batuusa ayagala bbaawaali otandika byo okwagala n'oli mujjawo nemwagalana okujjako ng'onniiba kimbuulire mukazi mujja kabugo kakadde tekaggwamu nsekere kati onimba oti mwagalana kusaawa eno lwe mwegasse olwo mutandika n'okwogera kubatuusa kubanga batuusa yaliwo nze toddayo kunkandula bulago mbadde manyi ti olina n'ensonga z'oŋŋamba ez'amakulu oŋŋamba ebyo bye bitali mu mwoyo byonna andise wano eno nga maatalidde nga bijji bya takisi ng'ate kyemunnyonnyola yensonga entuufu ze gye ndaba naye kati nkole ndi naye nno banaye naye mbutuufu nedda kubanga ŋŋenda tandika okukola entalo zenkola siziinaako mitwe n'amagulu kwegamba neebu naye kansookeyo neefumintirizeemu ng'omuntu yenna si kirungi kugenda ng'odumiradumira buli kintu ky'osanze si buli kintu muli kyolabye kiba kituufu Naomi sooka okwata empola buli kimu ojja kitegeera nze kyendabye kubanga bwe naabeera awo nyinza okukola ensobi Naomi sooka olindeko weetereza empola mpola onoonyereza embeera entuufu gyekola gyegenda buli kimu kijja kutegeerekeka obasookebwa batuusa bataati nali simanyi nti omwana obintu abiriko bw'atyo ajja kuba tuwonyeza abakadde ate baba baaki abo tuba tubawonye naye oba omwana ono batuusa saagala mugambira mu bantu bw'omugamba ate atasuka nawuggana nnyo nanandemu naye kansooke wa mutabani ndi wa mutabani mutabani Tata Mazinga. Wangi mama. Soko ojje. Wasizote mama. Agende. Wasizote. Bulungi mama. Ngone bala mbadde nno okwagala eno. Kale nnyo. Mwatu tumutya. Aje tuli. Enya. Naye kakati. Enya. Soko mperekereko. Manyifa abantu abakulu. Wolengera ekintu. Tekyetaaga ate kukyogererawa. Waka. Sisajja kwano kutabula makaago. Enya. Naye nga njagala tumbeeko kitwoge. Mama nyinza okwogera ate ekintu ndi ogenda kuntabulira maka? Mu abaana muli bazibu. Nedda. Ovaawo nti ate maama munnaye mubi adde mu kyalo ayonoonya waka wange. Ebyo kati byolowooza toyirayo kirala kyoyinza kundowooza. Mama okuba ekyo sikindimu. Bwe nkumanyi bw'otyo. Kyenva nti nze ng'omuntu omukulu. Saagala kutaba. Kati jja tugende wano obiri tumbeeko omuntu gamba. Ate mbikugamba saagala kukiwulire walala. Saagala kuwulira nti ate maama yagamba bw'ati. Omanyi ko olugamba lukusingako emmere tenyumye. Goba otyo. Awo ate ompayi. Wano ebigambo bye twayogera ababiri byonna wabigamba bakazi bo. Akaawo sambo saayogera bye baatambuzizza. Kati baali bakutte wa? Abo bakwata ne bagamba nti kakati byogere. Ate kati naakukaya. Waliwo ekintu kyolaba oli muntu mukulu. Mama wakubulidde ku kyama naagati mwana wa kintu bwekiti ne bwekiti kibi ositula busitusi direct taka mu bakyala wa wekikubayo baako kyeweefikisiza oba bannaye inenende gwenga gwe gwolaba sizaalaba mama ekyo bwe kibanga kale embeera yaliwo bwetyo kwetondera ekyo kyansi eti kikyaddamu era kyekikumpisiza fune bwe ate mba ndabe we naabiwuli otuteeseze wano oli tuvuddeyo betwalibadde leba naatulaba kakati atomagamaganya kakati mwana wange ekikumpisiza ekiwala wekifunza otya
Mama. Ekiwala ngezaako okulaba nti ntema buli luwenda. Ninga ngenda kifumbiikiriza. Okimanyi nti nakitondeyo ne kalabo.